Sadiq Ssemanda, omukuumi wa ffaamu y'Omuyindi Abid Alam esangibwa e Mityana, ng'ono kigambibwa nti yakubiddwa essasi omu ku bakuumi b'omubaka wa Kassanda South, Simeo Nsubuga. Tutanduludde ku bigere ne tumunoonya mu ddwaliro ekkulu e Mityana era ng'embeera gye tumusanzeemu tewoomesa nnakabululu, kyokka atubuulidde nga bwe byabadde. Ono gwe tusanze ng'embeera ye eyungula ezziga, banne abaamuleese mu ddwaliro bategeezezza Terefayina nga bwe yabadde ku pikipiki ng'alambula ettaka lya mukama we, kyokka bwe yeekanze abasirikale b'omubaka Simeo Nsubuga n'akyuka addeyo gy'ava era wano we bamukubidde essasi. Omu ku baabaddewo annyonnyodde Terefayina nga bwe kyabadde. Tubadde mu faamu nga tuli ku mirimu gyaffe, kati embeera ezzeewo. Omusajja gwe bakubye essasi, Maganda, avudde eno ng'avuga piki, kuba naye mukozi wa mu faamu, tukola naye, ng'aligenda alawuna ttaka bw'ati ng'ali ku piki yeyeevuga. Kati bw'atuuse awo n'atuuka n'aweta piki, kati atuuse n'agwa mu basirikale ba Honorable Simaye Semere. Bw'atuuse nga bali awo, babadde awo kugundi waggulu awo ku katundu ako, ye abadde aweta bw'ati okudda, omusajja amushootinze bwa ssasi wano ku bulago, nerifulumiramu wano ku ttama. Yabadde amudisarminga, abadde amuggyako emmundu, yamukubye essasi. Kyo tekirinaako buzibu bwonna, era omusirikale ayitiddwa ku unit emutwala wa SFC. Twogeddeko n'omubaka Simeo Nsubuga ku lukomo lw'essimu, kyokka ye ensonga azirambuludde bw'ati. Abantu abasoba mu 100 basenguddwa, Omuyindi yabasengudde n'akoona amayumba gonna, ennyumba ezisoba 50, nga mulimu omuzigiti, mulimu ekkereziya, mulimu ekkanisa. Naye byate abantu tebabyogera kuba ye buli wamu agenda ateekawo ssente. Kale ekyokuba ekanyama yabadde ajja ku musirikale w'amagye emmundu kyekivuga buli wamu. Omwogezi wa poliisi mu bitundu by'e Wamala, Norbert Ochom, atutegeezezza nga poliisi bw'etandiseewo okunoonyereza ku nsonga eno, era ng'omubaka Simeo Nsubuga ssaako n'abakuumi be bayitiddwa ku poliisi babeereko ne bye bannyonnyola. Twaguddewo omusango gwa attempted murder era twakubidde Honorable MP Simeo Nsubuga n'abakuumi be bajje ku poliisi yaffe e Kassanda batuwe statements zaabwe. Babadde babigamba mbu nze nakubye, kitali kituufu. Sinakwata ku mundu, yabadde musirikale, era bweza kukwata musirikale ate wa SFC gwe omuggyeko emmundu okube, ekyo tekiriiwo. Sadiq Ssemanda aweza egy'obukulu 32.